kitongole kya police yona ajja kubera wano nga omwanjo nyo obaku ni ajja kubeera ekitongole kyaffe ekirwanyi kyobutiti bakawunta terrorism naye ebitongole birala nga abatwafi ajja kubeerawo generosi ajja kubeerawo abakeesi baffe ajja kubeerawo wano abakenyozi amini aba naye ajja kubeera wano naye naaba bamagye ajja kukola kananaki ate naaba bamagye bobawala wano tubagamba dda tetwabala bisi naye wate sekurite ebigulugulu tunywezeza sekurite mu kifo kino ne autaringe kita autaringe eyo mubalibali naye tekitugenda kubeerawo sirikale baffe ajja kubeera balawo n'ekitundu ebyo olugere botoka olowooza ntitogenda kutuuka ku kiseera kyo ekyokyagenda eri okola efujjo eri downtown oba okola efujjo eri kupampala rod ajja kusanga buki sirikale baffe ajja kubeera batogoozaako okola kuto yona naye twagala kusaba abamotoka balina motoka abavuga motoka atibale tusaba ne paaki walungi kubanga tetutera kukiriza ekuje ne motoka papakyokotegeka kuzia motoka kala kukyera ko kubanga oluguddo tugenda kusaala eri olugunyaku rawunda bawujayiiri ate temupaaki wakulugudo kina paaki enungi opaakinge kikulugudo kubanga twagala abantu abayitawo abatambula abavuga motoka bavuga bulungi nga tewalide flo tatawo tubasaapaakira kulugudo oba opaakira motoka kulugudo ujja kuyita breakdown abatraffic bajja kuyita breakdown bagitwale mpaka ku cts ojja kukisa kiraki breakdown kija kubeera citizen police ojja kusasula towing at your own cost so don't park along the roadside don't park in the middle of the road empeta waliwo abavubuka batambula n'empeta naye empeta eno eringa ekirita oba akambe nebakozesa okusaliza ki ensawo kakimaze okuteekebwamino okugulira abakawunta terrorism abagenda kubeera ku mulyango bakebere empeta ezo waliwo empeta ezo olirina omanyi tetujja kukiriza ki oyingira n'empeeta ezo ate tujja kubuuza lwaki otambula neki tetujja kukiriza kukiriza nti yingira oba leta simeinuli leta tujja kutwala kubali tukubuuze lwaki otambula neki n'empeeta ezino ne waliwo omusiku ogumanyi abavubuka bamenyi b'amateeka bakola ki babikozesa eyo naye obukiiko obwo okuba naye wano kukyeratoni obanga tubimanyi bireeka eyo ki bali tojja naye wano